ekifiri ekiri. Kati bwe ngenda okuyimba zisigala mu mmotoka. Ze nyambala wabulayidda kikanga 15 kugenda ku stage. Mbeera n'engoye munda. Nze nkola kuva ku mande paka ku mande, day in, day out, misana na kiro. So wefuna mu time ya wakati wa shows nga nebaka mu mmotoka. So nali nebase. Nga mmotoka mulimu makeup artist wange, Kamara, mulimu na Amara, PA wange. Jirisa nga avudde mu mmotoka tutuuse we tulina okuyimbira. It was a private party ya mtu waka nga alina abantu be yayita. So omuntu oyo ajja ne security y'emabega ng'emuwerekedde zisaamula banneebase. So mpulira oluggi lwange lweggulawo omulundi ki gumu. Nimuka mulaba ng'ate muwe ekitiibwa. So mubuuza omulundi gumu lwaki oguddeyo mmotoka yange nga tukunkonye bikoze n'emmotoka ya mukyala osanga nga ndi bwereere. Ebyaddako awo n'abeera inappropriate. Omanyi ekintu rape mwe mwakitutte wala naye rape erina weetandikira. Tetandikira si buli omuntu atandikira na kubaka muntu. No, bitandikira kweyo nkwatirira etalina kubeerawo. Inappropriate touches. Okitegeera n'oleetwa omukono gwo n'ogunkwatako ku lubuto toyina kunkwatako. Lwaki oli mu mmotoka yange? Nina kukusanga w'oli nnyimbire w'oli. Bw'oyagala ojje tuzinemu. Kubanga ti awo nzize okukola omulimu gwange. Mu mmotoka ndi mu ttayimu yange ng'omuntu ey'eddembe. Era n'abajja ku mmotoka okumbuuzaako nabo weebali. Kye bakola batampinga omuntu ku ttiimu ne bamuzza ebbali. Twagala kubuuza ku ki? Ku Sheebah. Then bwe nkugamba tomala gaggulawo n'olaba attitude yange lwaki teweeyongerayo. Ate gwe n'osigala ng'okola ki? Okyajja ng'okyabeera inappropriate. So nze ate ebyo ebintu binkuulirako ddala waya. Nze noona n'abafanzi bange mu kiseera bali inappropriate. Kunkwatakwatako obutalina kunkwatako. Nyamba dda akantu kange kakoma wakiri oke. Sikugambe jangu okole ki? Nkwateko. No. Gwendeka nga bw'okola ki? Bw'ondaba. Omukyala yenna omubiri gwe kiri gy'ali okugukozesa ye kyakola ki? Mubiri gwe. Tuli nsolo tetuli nkoko mbu olaba enkoko ng'ogiripira. Tuli bantu. So kye nayogerera is kujjukiza basajja nti tuli bantu. Abaana b'abendi abakazi bantu. If you can do that to me, omuntu buli omu gw'amanyi nti sobola okwogera. Tojja kummanyiira otyo. Naye nojja n'okikola ki? Nagamba abaana bameka abatuddeyo abawala, abakyala be bali mu kukola bino ebintu eby'ekisiru. Nze n'ensonga enkuulako nnyo waya kukozi ngimanyi nnyo. Abakyala bajja ne boogera nange, manyi ebibeerawo. Ensonga lwaki nafuluma nkyogereko. Ozze okumbuuzaako lwaki ojja n'omusirikale. Okirabye nnyina obusungu lwaki otambula n'okola ki? N'ogenda. So waba kubanga mu mmotoka eyo kyannuma era kye ndowoozaako everyday. Tuba kubanga tuli wantu, tewali bantu, mu mmotoka temuli bantu. Wandikoze ekyo. Ekyo kye nayogerera. Abasajja balekera okulaba abakazi ng'enkoko. Tetuli nkoko. Tuli bantu. Temugobanga abagoba enkoko. Tetuli bantu, tulina olulimi lwe tusobola okwogera. Jangu nkwane, nkugane. Oba, nkukirize. So, I wasn't tripped, but inappropriate touches. Zeziri denga kuchi? Mwema. So, echo mbade nja galanti clear ringi. Then abantu mwembibe mbonabe mbade mwogera kumawende. Sibebo. Omuntu omutuufu, na mtute ne Mukwasa, head of CID, na bade yojo. Nali wa kugenda yo I think last weekend ne nali mu East nga akola nisisobola. So nagenze yo buli kimu ne tukihandulinga. Then abalala mmwe abadda ku social media ne musekera ebintu nga assaults ne mubifunamu mmwe ng'eyo time gye mufunye mbu okukuba amayinja nono ye yafunyeyo ekimuluma katumalirize ddala. Abannayuganda nze mbaagala nnyo bikozi ndi munnayuganda sirina wakulaga singa nnayinawo nandigenze. Tiifu ekituufu nazze nga mbadduukirira bankutte. Nga mutuula nga mwogera bye banabe mwayogedde omuntu teyeewanna waggulu ku kizimbe naye kuba wansi nga bimutamye. Mulowooza abettabitta baki? Bannange obwongo bw'omuntu mental health is very important to us. Lwakuba nti ffe abamu twagitegeera tukyali baana bato mwatubba nnyo amayinja emitima ne gikaluba. So n'oyo mwogera kitwaguma naye tekitegeeza tetuli bantu.
ebintu bye mukola abamu tuli bagumu abalala bajja kwetta. Tuyige okubeera kind. I'm begging you Ugandans. Learn to be kind. Because mwali temumanyi nze omuntu atatera kwogera ne kubinkwatako ne webanvuma ne bakomayo ne munjogerako kinsirika. Naye ne mutebuzo olaba nnavuddeyo ne wabawo bagamba mbu oyo anoonya mawulire lwaki nga noonya ngaate mmwe eba abannoonya. Nze mbeewala, nze saagala mawulire. Kenji mu politics bijeemu gw'owagira bijeemu ekibi. Si buli kimu kiri politiko. Waliwo ebintu ebimu, waliwo abantu nga ffe nga tetumanyi bintu bya politics. So ffenna temuyinza kulowooza nti tulowooza nga mmwe. Gw'oyinza okuba ky'olowooza naye ng'ate nze zise kwogera ate ebyaddala kuyamba muntu atasobola kwogera. Nze mmanyi bakyala bannange batya okwogera. Nakirabye lwaki batya okwogera. So please, I'm requesting my beautiful country that I love so much. Everything I have, nkikoledde mwenensi. Buli kimu kyennyina, mwe mumpagidde. Kikoleredde, naye ate era mwe mumpagidde. Mwenensi, so njagala ate na mwe mbaagaliza nga munjagaliza. Naye tuyige okubeerako n'ekisa. Tomanyi kisa kyo. Oba kigambo kyo kirungi bwe kiyinza kutaasa muntu. Buli omu alina badenzi ze za Karunga. Naawe oyina nange nnyina z'otamanyi. So tokuba mayinja ng'akuba ekiti. Tuli bantu. Yadde mutulaba ku stage awo eddakiika 13 oba 3 oba essaawa 2 oba n'olaba vidiyo tekitegeeza nti omanyi. Nina nange bye mpitamu bye tukola ki? Yes, be kind.